Kati Grace Wanjise ebyaleero nebyenjagala okugamba biza obutakunyumira. Ebiki Byanjawulo omuko okusinga ku bya bulijjo naye nga ate byenjagala otambulireko oba olyawo. Okimanyi bulungi ofumbira musajja musiraamu. ekyo nkimanyi. Okimanyi nti abaana b'ozaala baba basiraamu. Bagenda kusanga maama afaanana atya ng'akyali mbuna obukete. Ennyambala ekyaganye Grace. So nina ebintu by'enjawootereeze nga bukyali. Ennyambala erina okukyukira ddala. Buno obukete. Bosi kyagala bulabako nkubuulira. Byobwedda byogamba. Byange si bingi naye mba mbyetaaga. Saa kubeera na bintu binnuma mbisirikire. Nja tutambule bulungi onyumirwe abbe watali kwemulugunya. Oli mukyala wa musiraamu olina okuyisa ng'omusiraamu. Ebiviiri bino ebyabalasiti ebyabayayiyayi nabyo nedda. Kati nsibe enviiri ki? Ennyankungu nga n'oba ozinabyemu nga tezirina buzibu. Nezino bona ozinaba mujja kunyirira abantu. Tenga obusiraamu buyonjo. Nkubuulira. Era bw'ozinabamu ne zikala teziwunya. Ogenda funa budde ky'obuzikaza. Ogenda zikaza ddi? Bazikaliza mu ddulaaya. Onaabe leero n'enkyoonaabe n'enkyuddako onaabe. Okitegedde Grace? Naye baba ziri engoye Ajati zayambala zirabika zikuba ebbugu. Wategedde otya zotannayambalamu? Nze mulabe engeri gye yeebuutikira engoye za bbulaaka yenna yeesaanikidde ng'olabya ddala talina na wasiza. Anagambye yambala eza Ajati. Ogenda kwambala zizo si za Ajati. No, ngamba nga ye zayambala ez'abasiraamu. Kyakubiri nagulira jjuzu simanyi wootuuse. Nze ebyejjuzu byannema n'otegeera ennyukuta zonna zeesuuse. Zitunudde eno ekitabo kitunudde eno. Nagamba oli ajja kuyambanga kugenda ewa Ajati abeere ng'akuyisizayisizaamu. Kwanza obudde mba nabutono wano. Nempulya salaamu gy'otoola nfute ennyuma muyadde n'akamu. Nja salaamu ng'erimu gunna. Bagenyi batudde mu ddiiro bazze okulaba Abe oleeta salaamu y'ebitege. Ebintu ebyo sibyagala njagala obitereeze nga bagenyi bajja n'obawa salaamu nga bagamba yes mukyala Abe. Nga terimu yadde ebitege. Saa bintu bigenda kunswaza. Ajati waali oludda bulina ate abimanyi. Abiŋŋamba naye nze olumu binnema n'okwogera. Nze simanyi oba n'ebyaŋŋamba okusaba byensaba byebyo. Simanyi na Katonda biki bye mmugamba kuba olulimi lwensabira sirutegeera. Simanyi na kye bitegeeza. Bona obitegeera ojja kubitegeera nti byebyo. Kitegedde. Wenyiikira Ajati akuyisizeeyisizeemu kwa namugamba obudde yabulina. Bona olina nze sina budde. Kikinkuyiseeko. Luli wangamba ogenda kujja kundaba naye saakulaba. Ate jjukira litondekedde ne namba yo y'essimu. Anti ebyo bye nali saagala. Nali mmanyi nti ebikazi ebibi byo bisobola okubeera ebikkakkamu. Naye ate luli ebikazi ebi nga tewakimbuulira. Wate wali ongambye onjagala nange nga nkitegedde nti nkwagala. Nali nkwagadde. Okay. Kale olaba. Kati kimu kye nkusaba. Ndekanga bwendi kubanga ebyo yali mistake. Kali akawala ke walaba kuke kawala ke njagalira ddala mu bulamu bwange. Wabula kwali kusalawo mu busungu. Nisalawo okulaba ekikazi ekifaanana ggwe neŋŋamba kambeere n'ekikazi ekiddugavu ekibibibi ekisobola okuba nga tewali avuganya. Naye kakati Miki wangamba nti onjagala. Nange ne nkwagala. Kati biki by'oŋŋamba? Nze nali ndayiddeko. Nze sirayirangako nti nkwagala. Ky'oba otegeera gwali mukisa. Kali akawala bwe katusanga nkubuulira kakwatibwa obujja. Nali simanyi nti kasobola ofuna obujja nga ndi naawe ekiwala ekibi. Gwali mukisa gwange. Neewunyiza n'okwewuunya kufukamira tekakikolangako kati nga mbeera naawe sokolayo bw'otunula. Naye singa wambuulirirawo luli. N'oŋŋamba nti sikwagala naye kati laba kyonkoze. Ky'oba omanya eriyo pulinti gye nsobola okwagala kakala kamodo kwegamba kabitegeera ne bw'otambula nako mu kkubo abakulaba bagamba omuyaayo oyo ayina akawala naye kati nabalabalaba. Kati nga bansanga wenna ekibuto kikala kiri awo tekitegeerekeka nze Miki omwana w'omugagga. Ekyo tokisuubira toddamu na kukirowoozaako. Nabansanga njagadde gulaba bw'otunula. Kate. Naye ndi kunyonyola pakadde.
ate anti kiki kwegamba tomanyi nakumanya kiki kyokoze Wanjikojja anko ebintu by'abaana abo bya bulimba nze ni mukyala mulokole anko naawe okimanyi bulungi nti eploti ye nabweru yali yange naye nawaawo mwanyinaze agira nga alimirawo ngaafunawo akamera ak'okulya n'obusente omubeesaawo naye bano bagezi banjogerako nze omuntu eyabalabirira eploti yava sente zaali zange ntuuyo zange sente zange bannanga abaana bo nga bazibu nnyo anko nedda ye naawe okimanyi bulungi yali yange nze ni mukyala mulokole siyinza kubba nedda anko eyo ploti nagikola mu sente zange mu ntuuyo zange anko tujja kudda mu kasonga njogereko noono musumba gyebale kale taata kikinga otunulanga ebinokolasi njogerako ne mukulu kapito si yono okulaba bulungi nyabo buli mutya webala okutambuza emirimu gya mukama ekyo kyenteekeddwa okukola amiina obuvunaanyiza omukama bwe yankwasa agwo nteekeddwa okutambula nga mbulya ekigambo kya Katonda mukama mulungi okuba nga nkusisinkanye najjako eyo nga nkunoonya nga nina ensonga zange nga sikula onzudde nali njagala nfuneyo ku busente nyongere mu bizinesi ya mukyala wo Solomera kakati akasente kampeere ddala nkamutwalire omanyi kyeyaŋŋamba nti wamugaana nze nga ne Solomera akulimba Solomera simugaanangako Solomera lwaki ampayiriza Mwati uyaŋŋamba nti omwami wange tayagala kunongera mu bizinesi y'essente alimba Solomera akulimba nze naddala ebintu ebirimu ssente sobola kugaana Solomera akulimba nakugamba nkunnyonnyodde okumala ebbanga nga nkunnyonya kuli nakukwata n'akasajja kali okajjukira akalala kati olina ono kati olunaddako nja kukwata na gunene olunaddako nja kukwata oba nakali kati nze nkooye omuntu aba n'ennaku 10 gakuweddeko buli kaseera mbuulirire gwe nkubulire ng'akaana akato ono kasitoma anti kasitoma ku ddiiru ki ng'oyimiridde naye wano gwe ani kasitoma wamu nze nga nyinza okujja n'entula ali mu butoninyira bwammwe obuyumba bwonna busitamye buti nze Mikke omwana w'omugagga tokiddamu beera mwegendereza nyabo nze siri kasitoma wammwe ndowooza owulira weetereeze Miki owonganya ongambye tonjagala kati era ne ku mulimu oyagala kungobyayo nze nga nakwagaddeko nze ekyo tokibala gwe tobiikirirako kiki sooka weetunuulire nga bw'oli nga mbikkirira ku ki nze siina buzibu kati obanga bwotyo bw'osazeewo nga ffe tugenda kubeera ng'eri nga tufa n'emirimu nga tufa n'emirimu gwe ng'oli eno oyimiridde n'abasajja ndowooza bw'oba okola ate kati ffe tukukolere ki tokirowooza nako nti nsobola okwagala ekyo ky'oba omanya sikwagala era tokiddamu nze siri kasitoma wammwe mumbalira mu butoninyira Miki bwotyo bwonkoze nze njagala abakazi abaddugavu nga gwe nziziiri ndowooza owulira ebyo olabira dda nti byawukanayo wedda ne byonnimba ndowooza olabe ennaku z'omubbi zibaana kati naakusonyiwa emirundi emeka mazima ddala nganze bizinesi zange bwe zigwa wonsangiddeyo neera yabadde anyimiriza kati olwaleero njagaludde mu kyalo gye wava omanyi omuntu bw'omujja mu kyalo ate ekyalo kizibu nnyo okumuvaamu kati ozze n'abasajja ekibuga tokimanyi kati otandise kusitula ogunene omumpi omutono kati ndowooza ogwo gw'oba okola kubanga kirabikanga ebyokukola bikulemye biganye tobitegeera kati ky'oba okola tandika ogwo gwokka gwa abasajja nze sijja kufiirwa ssente ate nzere mu kwegayira kubulira oba wammwe tebaakubuulirira oti genda okwatemu ebibyo ate leero teri yadde olwata nsiina kye ŋŋenda kuwa yadde njagala otambule tobaako ky'oŋŋamba Solomera alimba nze saamugaana akulimba ate kati ŋŋaane omusumba ogenda kutuyamba wuli oyogedde ku bya ssente nze kapito waabwe meeyo omulamba ŋŋaane ssente nkikakasa alimba simugaanangako Solomera kakati nno oba oyogedde bwotyo nja kujjayo nga mwena gye muli sobola okukwata akasente nkabawe omukyala wayongere mu bizinesi egejje naye kakati musumba akasente ko kalina nkamutwalire kuba ffe beebamu
bw'oba oyambye nange oba onyambye kati akasente oba okalina nsobola okakwata nenkamutwalira nedda sijja kukola bwe ntyo kati engeri gye nkusanze njagala nkole ekintu nga muli wamu okitegeera nga mukizaganyiza omwami n'omukyala ekyo katonda kyayagala okitegeera nzibawe nga muli wamu mupulaningire wamu muteeke mu bizinesi egende mu maaso ate eyo nsonga akulu nnyo musumba kubanga omukyala aba alina okusooka neebuuza ku mwami omwami yafuga amaka kyekyo kyenyini ekyogera kyomwami omuntu gw'amaka tweyaza kaakati ate n'ekirala anti omanyi nti sabisa wali ku kyaki nkumanyi oli musumba ofuna akadinawo gye tusabengako ekitegeera ate bangamba nti oluusi ogira n'oteekamu kano noonywamu omanyi ebintu ebyo si birungi katonda ayagala olokoke n'omwenge oguveeko weekwase katonda ekitegeera musumba obadde otandise bulungi nnyo emboozi naye bw'oba n'otuwa ssente zituwe naye ezo ebyokuva ku mwenge ntayi mutuude omwenge nja guvaako mpola mpaka bwe naaguviirako ddala naye tetujja kugenda mu bingingi nja kujjayo awaka ensonga ngikoleko kale tweyanziza omukyala mundabire kati oyogedde ku sente nyinza obutamugamba nina omugamba munize ku kyaki kale musumba bwe tunaddamu owuli Akasatiro Basatira